ab'ebyokwerinda mu ggwanga okubadde ekitongole kya poliisi eggye ly'eggwanga lino erya Uganda People's Defence Force aba ISO semwayi wamu n'ebitongole ebirala bakedde kuyungula abawanvu n'abampi mu bitundu eby'ennabweru Northward ekiri munisipaali ey'e Nansana bwe badde bakola ekikwekweto mwe bakwatidde abasajja 7 nga bano bakwatiddwa nga bakola bbomu enjingirire ze badde bateekateeka okutulisiza ku bannayuganda kino kidiridde ab'ebyokwerinda okutemezebwako olunaku olw'eggulo nga bwe waliwo abasajja abali mu nju emu nga tebaggulawo yadde okukkiriza omuntu yenna okukyalayo olw'ab'ebyokwerinda kwe kusuula enkesi. What was all of it? Two good vaccines. Catch on your foot and see. That's our journey, but we're setting up ab'ebyokwerinda bazinzeeko ekifo kyonna ng'abasajja 7 bakwatiddwa nga n'abamu bakukunuddwa waggulu mu siringi ng'ekifo kyonna kyetooloddwa okulaba nga tewaba awadduka nga wakati mu kavuvungano kano waliwo akubiddwa essasi mu kigere n'addusibwa mu ddwaliro nga biwala ttaka. Waliwo n'ensonga endala gye tugenda okuba nga tutandika okunoonyerezaako ebadde mu mmotoka nga bateekateeka okuvuga abasibe kubajjawo omusirikale omu wa simatu sesas okuva mu mmundu erikuba Muyondi Hamidu mu kigere. Abakwate kuliko Sekiddu Hamidu, Kalyango Muhammad, Katumba Abdu, Ali Arafat, Asimwe Emmanuel wamu ne Muyondi Amido ng'amyuka omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano Luko esigire bwalambulula. Sekiddu Hamidu, Kalyango Muhammad, Katumba Abdul, Sari Arafat, Asimwe Emmanuel ne Muyondi Hamidu. Onugumulabi afunye ekisago. Yo mwogezi w'eggye lya UPDF ekibinja ekisooka nga ye Major Charles Kabona alambuludde ku bibadde mu kifo kino n'engeri gye baagudde mu bufu bw'abantu bano. Nga tulina seeruzi endala zitukyanoonya ezirimu abantu abakyamu abaagala kukola ebbomu z'ebyo okutuusa obulabe ku bantu baffe. Tuzudde ebintu omuli akadomola ka petro, ebibiriiti, ekintu kye bayita blasting cap, dynamite ono ebeera kemiko ya bbomu. Then waliwo kando wiiki buno obuguwa bwe batera okuteeka mu kando nga kw'otadde ne detonator ey'amasannyalaze era ne tusangawo ne non-electronic safety fuse nga kw'otadde pressure plate ne soksi ze bambala ku mutwe. Wano wasinzidde n'alabula bannayuganda okuba abeegendereza ku butujju nga buno kwesa n'abantu be bawangaala nabo era bakolagane n'ab'ebyokwerinda okubawa amawulire ku bantu be batategeera bulungi mu kitundu kyabwe. Tumutwala amateeka mu ngalo naffe tubagamba tujja kugenda mu maaso nga tulaba nga tukolera mu n'abantu baffe Uganda naye nga tunyweza ebyokwerinda kati oyo yabanga agezaako okutabangula emirembe oba eddembe ly'abantu naffe tujja kukolaki tujja kulaba nga tumwanganga. N'abakulembeza abalala baliko bye balambuludde ku mbeera eno kyokka ne balabula abo abaagala okutabangula emirembe nti bubakeredde. Tumanyi nti nno tunyegerezebwa tukukola ki naye tuleme kubeera nga twenyegera mu mbeera nga zino kubanga embeera zino ate zonzibu bakukwata ne bakuteeka ku gundi ya butujju ne kasita kikwatagana ku butujju nsonga ebambi eyeetagisa emyoyo gyaffe okubeerako Katonda ku mutima eyeetagisa ffe okwekubirizanga ffe omuntu alina yenna yenna kyawakanya oba kyayagala okukola ajja aveeyo abuulire obusungu wa bujja gavumenti eri okukola ku bintu by'abantu. Baba tuze boogedde ku bakwate nga bagamba nti bano babadde ewaabwe tewalinnyibwa muntu ng'ate tebamanyiddwa mu kitundu ng'omu ku bo yabadde atera okwogerayogera n'abantu kyokka kibeewuunyisizza ate okukwatibwa nga baliko bye bakola ebitali mu mateeka. Kubanga sitera kubisanga nga nzuguli kubanga kye ndowooza nti bawanga waliwo abakyalawo kozi walina okubanga kiwa kozi nga badde batambula kino. Abavubuka bwe bakwase tulinaako n'omu gwe tumanyi tetulabangako yenna olwa nti bwe twefaananyiriza tewali. Kiza Peter yakusakidde eggulu erino ku lwa KSTV agaleero.